وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته نيبا غاندا بفاتا نوافنا مكسابوا كسرامكا باستا أنا Uganda wafe saifu tuwa guti. Tusa nyuse nyoku bala ba. Mirembeja mkama jivereje muli. Pastor Waiswa mulaba. Tusa nyuse nyoku bala ba. Newa nwafu wabe na kusomesa. Situwe na mpapapa. Luarirumu genda kusoma. Saifu nsa nyuse nyo. Okuja yobu igirize uo kusonga jiba gambi okupresentinga. Isa. Yesu. Jizazi. Wewe, number one, Muganda wafe ekimutawanya Kurane kwe kugamba nti Isa Masia, Bible ne mugamba nti Yesu, Kristo. Wewavu obuzivu, okutukira ddala mubimu na gamba nti narekawo Kurane ne ngoberera Bible. Amakulu na bambu silamu. Nengenda mbukuru style. Nengenda utada. Seka wange. Ensebo. So meda katono nyo msula eyo kuna ayabili mwesatu. Tumala kuchechi nga jewava. Chechirio. Nejewalaga. Chechirio. Omalukte lila mkilasi. Yangu iliza. Nya amini mwesatu edameli gamba mino. Aha. Allah gamba. Kwazi isi wakumwe. Aha. Okuwa sabanya mwe. Aha. Niba waleba mwete mba wasanga. Chitegeza omkuru ono. Chitame chikamba chumuala otomuwa saya ganti ya techinkolera. Bakolise chisoka msamba sato mukaga. Bakolise chisoka msamba sato mukaga. Ensewo. Akebiroji yafana jiyanaga. Aha. Agambe mikambo mino. Na yomotu wala wazanga. Aha. Ngatakura bunonji muwalawe. Obanga muwalawa esli dobukuru. Aha. Doba chibano kubela wachitio. Akolenga buwayagala. Aha. Kanyo nona. Wafumibanenga ni muwalawe. Okuwasa muwala uo mkate wa feje ya laga. Si chichi. Si chibi. Kurane chika chichi. Chibi. Baibe gamba si chichi. Achirunji mbo. Katwa mbaga ya saifula. Saifutu wa guti. Oli ya tukula anwa. Omulezi webichi. Webichonde. Katia wata kiriza. Mbaba ya kusijia wa kupatichi. Kerele yendera ya abwi. Tuwa manira. Ntelele kasa uroji. Ngatumezo kutegira katoa naji aliomu. Erechi chiyakulachi, chiyatuma bandapibo na Ndadari nyalye, yomo bange yaani Ya Allah, musami Sumana angi, asitu muemu, kuminemu Qur'an Twari, omutu nzuna yomu, yatonda budi yomulichimu, yaani Katukena kumulaba, katonda nukwagobera yaani Urvanyolo kulachi, lukulete ibigambo bino Okwe kutonda kwa katonda omutu nzi Aha Aiti wa Allah Okwe kutonda kwa omutu nzi katonda Aiti wani Menye denga weliri Katiba gebogeiro bogele zakali Allah Tuba gamati inna lillahi wa inna ilaihi Rajaon bie mugobelela mujakuri nyonyola abantu Omanyansi katia ingibemba iluminati Katango okulaba Bebaru wano musomi Yo yesu ya gamati ya Munana ana munyaso sana Ya munya Mwemuliba chitamwe sitani Mwemuliba chitamwe sitani Ya mwagaro kukorope gomba kwa chitamwe Kira Kuvango yokuva kuruweleweye Kira Ye musi Soti anyuele la mazima Kuvanga mazima Tegali muye Oshirekete Yani Yechitea wabachi Wabalimba Yechitea wabachi Wabalimba Atatuhuse Tukambi katonda tigeko kusinzi mwalichichi Ayomu Watuwa yalimba Oyabani Sitani Oyaba sitani Musami Yeremia nyakumi Awunini okanjo gerati wowe Okanjo gerati wowe Mukama katonda Mukama katonda Mazima olimulimba Wanji Iyo limbe nye guanga ino Mukama katonda wabali Gubanga kutoka katika konti Banja uro Ani? Mulimba. Mulimba. Yesu agami tu mulimba wani? Sitani. Takibir. Allahu Akbar. Samawariri. Sule yariri. Ungini romo sambu. Wanawe njini mjeremia. Wanawe njini mjeremia. Kitegeza buli asinza katondo mulimba. Arafu sinza sitani. Aliku sitani. Kubanga katondo. Atika to kubanga alichichi. Ayomu. Yangu wa musomu. Chivula wa mkoba mkanisa kubacha liwa wabela unyo. Amen. Tabayo. Aimu kama. Aha. Aimu kama katonda. Aimu kama katonda. Wanimba. Wachizemu. Omulundi ugeo kumeka. Omuweza. Ndiyo higo baite katonda. Mushiri. Mulimba. Takibiru. Katonda teke toku
kusinzi wa alikichi ayo nga yani ye Allah wea kutao nga tukamba nti isa simanye yomwe batekochi ebya yise nti Allah taina mateka ne mweunya Allah soko somere setu wa setu Qur'an Allah taina mateka joko ya unzi satu lete lete akote lete katukena kule choko wako tulirame asatu wa setu Qur'an asatu wa satu nilikuwa tatu sarasini sasa katukena asatu wa setu Qur'an Ea satu, naweleto go mundu, yolekeza masogo, kwenye la kudini entukuvu, dini ya obusiramu, koko kwe kutonda kwa katonda kwe ya tonde la kaba antubona, katonda kia chusa muntonda ye, yeye dini ya obusiramu, kwa dini ya ngolokofu, kaba antaba singo mungi, teba manyi, orocho, temuvamu kubirizibua, mubira, Abene nya abadajali era mu mutie era mu imirizewe swala wabula temubiranga mbagatta katonda n'ebintu ebirala mu bwa katonda we takibira Allah akwa Allah takatibwa kwatu chichi kirala oliyekeke kulu neno notunulya bana adamu nga abera wawu nga asinza Yesu okubale yatandisa asinzane asinza Yesu Uye kutawu natu gama ati Allah asaba ne mweunya. Musa mituka watu labi. Ice cream. Ne nevi ya cream. Yoko yana kwe chenga neti Allah ya asale kwe. Kari tuweunya. So kwa sumeru kumushama basaka wa kechisoka. Ani umbili abi. Hey, Allah salim kwe katulabeke uwe katulabeke sayidi eno chechi niyo igamba wita abili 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 mbili abili abili mbili abili hii katonda baiguli akura atia mkama na yogera anti mkama na yogera atia anyana sendera sendera akabu ayambuke agwe ezo sisa kwe ee takidir kini natulabeke kwa sikuwe sikuwe rawa mungu alimu kusala nkwe alimu kusala nkwe na yogera ani anasenda senda akapu kira omu na yogera antibuatio omu na lana yogera antibuatio kira awane wafurumu omu zimu omu bi ulira hafuruma yo chuchi omu zimu omu bi kira musome neguimi ya masogamu kama neguogera antizo na musenda senda kanyi mukama na kugama antiochia nekumugama tinafuruma mumbeli omu nafuka Na furu no mumberiwe ila na fuko muzimu ogobu nima mukama kwa haba nina buwebo na na yogena ati guano musenda senda no sobola ono sobola furuma ogende okore tiyo dakibia dati eye muli somera walala tutari kare no nama mukama nama mukama nama mukama kitabo kino abo gwebake do kusinza kale la mukama atado muzimu okwobulimba mukama kaba nabibe takibe yesu yagambye nti omulimba abeera kiki sitani ono atumye omuzimu kuleta buki bulimba kubaki kubanabbi Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumagamba tutya tibanafebane tibanna kubitegeera. Wabula mpola bajja kubitegeera. Katonda atekeddwa okusinzibwa ali ki? Nga yani. Buli kiwasinza kitali Allah oba osinza kiki? Dani. Tugeze mu maaso. Yesu yasabye musatu abiri mu katano mukaka Qur'an Allah asaba katonda ne bana ba malaika be basabira nabbi abange mu abakiriza mu musabirenga era mu mulamu sengolla musa olumusanira kakati aba kaja asaba wani Allah asaba ati ali asaba wani Qur'an namu lukufu wekoze kigambo swala kwa omuvunuzi okato oluganda lolufunda ojakosa kigambo kusukola ki kusaba kati kigambo swala yali ategeeza ki
Mwurira nti sukari burwada inza nolo uza sabuni alwaza Mwurira gama nti omu nyogunuma Uririza Ayeno Katonda tegeza ala kirizanga yebu asabira nabi Kwa mune wa malaika vi Okusabira kwa katonda Okusabira kwa katonda Okukwa sabira nabi Okukwa sabira nabi Kwe kumoge la kawa liba malaika vi Takibira Allah akibar Kira wasome Kwe kumoge la kawa liba malaika vi Kira wasome No kumusasira, no kumongera madara agawa buru takibir. Nabi Muhammad yeka, Allah kwasitula, kwasula, na mutwala mu madara agachi. Agawa buru, khairu khalqillah. Chitegeza mu ruwala. Oyo yasinga bitonde bichi. Byonna musami obudde tulina butini bonziruseeko mukulu yavuddeawo n'atugamba nti abasiraamu muge tugenda mu muliro musami tuuka yosomera aya eyo 19:7 esooka mu aya temuli mu basiraamu tuukawo era teyinaomu mmwe wabulanga buli omu akuyingira omuliro ekyo kyekikakafu ku mukama katonda ekyaggwedda okugera owulidde awo balina bagambika ku basiraamu wawe tewali omu mmwe abo abaali bawakanya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tandika kunkaga mukago olabi gaweti nga musookanga kunaaba mu ngalo nemuyokaweti egamba bwati omuntu n'agamba kwendiba nga nfudde kyaddaaki ndigibwayo muntaana nemba mulamu nate abaffe omuntu tajjukira nti mazima twamutonda olubereberye nga talinaba kintu kyonna agamba bwati ndidayide mukama katondawo tugenda kukuŋŋaanyiza ddala wamu basitaani n'abakafiri ku lunaku luli olw'okuzuukira era oluvannyuma tuli basembeza Ero oluvannyuma tuli basembeza basitaani bali baayogeddeko n'abakafiri awo emabbali w'omwe ya jahannama nga babutamye kuki ku basitaani nabaki n'abakafiri oluvannyuma katonda alijjamu okuva mu buli kibiina oyo mubbeyi yali omuyitirivu okwetandala okujeemera amateeka ga katonda era ddala katonda amanyi abo bennyini abasaanira okwesogga omuliro abasaanira okwesogga omuliro bali baayogeddeko waggulu basitaani basitaani n'abaki n'abaana abali wano owuliriza aya amatutega ebyaesabumwemu era teri n'omu mumwe teri n'omu mumwe bebakuba bakafiri ne basitaani okujjako okujjako wabula wabula nga buli omu wakuyingira omuliro katikirira wansi olabe ekyo kyekikakafu ku mukama katonda wo ekyaggwedde okugera yangu amusomyesa oluvannyuma katonda aliwonyaako abo abatya katonda abamuti abatya allah subhanahu wataala agenda bakola ata alibawonya n'abataasa omuliro n'akwekamu abakafiri n'abalyaza amaanyi owulidde 3:15 bakolesa kisooka Bayibuli ekibonamu abagenda okuyingira be baluwa omulimu gwa buli muntu we gulyokebwa ye kennyini alifiirwa naye yennyini alirokolebwa naye bwati naye atya omulimu gwa buli muntu we gulyokebwa alifiirwa naye yennyini alirokoka naye bwati atya alimala kuyita mu muliro geyena yennyini yegenda okusooka okubookya takibeera mwenda ana munaana makko makko agamba atya tulabire ddala bani ab'okwesogga omuliro gamba bweti ana mu munaana makko agamba atya Envunyu yaabwe jeterifiira so n'omuliro teguzikira kubanga buli muntu alirungibwamu omuliro agenda kulungibwamu kiki omuliro takibir Allahu akbar bakati kujawo tewano manya nti ozze mu University of Understanding eno tugiyita International Mobile University eriwo kufeffe ttabirimbo ebyabayita baki ebyo byebatali tugamba tutya tugenda mu maaso tugamba nti tuweeyo olunyiriri ng'abasiraamu bagenda mu bulamu obutakuwaawo musomi 8:4 Quran abange mwabakkiriza mwanukulo
Balina okubuusabuusa kw'amaanyi mu bitabo bye balina kati
kera era kati basigara kugoberera bugoberezi baya oba gobera bugoberezi nakutebereza butebereza nakutebereza butebereza natebani na bujulizi natebani na bujulizi wewe sigariza njaukanaza wewe sigariza njaukanaza norecho norecho katibali mukusamalirira baya oba samalirira nokubula norubulo wewala wewe sambitedda takbir katibali kumazima kubanga tebali kumache kumazima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbagadde nnyo bakadda bange mu busiraamu abajjayo ekyengera kino eky'obusiraamu ne mwewaayo naffe abaali ewala ne tutuusibwako eky'omuwendo leero ekinfudde ekiti kyendi n'okutegeera ekkubo egolokofu erisobola okuntuusa mu maaso ga Allah. Amanya n'eddoboozi ntitiwa Fatuma na Gudi oba gwe bateranga banantegeera ennyo ex-pastor na Gudi Fatuma mbadde musumba okumala ebbanga okusooka nalokoka mu 95 ne ntambulira mu bulokole mu 2003 ne mpewa ekkanisa okubeera omusumba ekkanisa nga eyitibwa New Jerusalem Ministry Embale kwegamba naye nga tuli mu Budaka District Kamonkoli sub county Kadimukoli nga ye parish. Saawa zino ne watuuka Budaka n'obuuza nti njagala yali omusumba nga bamuyita Naguti Nola toyinza kubula wadde Embale mu tawuni bantegeera bulungi naye lwali olunaku lumu ne tusisinkana bwe tutinga we tuli kakano kwegamba mu debate oba mu kuyigirizibwa kufaanana we kuti n'ensomesa wamu nabo abamu ku banjulira ye Shehe Badiru akulira ddawo wano mu Uganda ne Muhammad Musa y'omusomesa yasooka gwe nasomesa naye nsaba mukade wange ogolole ku mukono bakulabe. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Imbale saakirizirawo nawe tuli wetu ti mulukungana chantu adile banga lya mwaka mulamba nga nsumba ate nga nsoma eddiini okutegeera obusiraamu buno kyeki mazima ng'onookiriza obusiraamu oba okubutegeera tobuteekako nugu tobuwalana nange kyandimu olw'enjigiriza gye baatuteekangamu okuggyako tuula wansi obisome nabisoma mwaka mulamba ate nga neekwekeredde ne ntandika okutambula olugando lwa mayiro 9 ogenda okusoma eddiini ey'obusiraamu mu wiiki nga nsomamu onnaku 2 naye ate nga n'omwami wakati amanyi niwankubadde abakristaayo b'ensumba nga tebamanyi oluvannyuma lw'ekyo nasalawo ng'amaze okutegeera ki ekigenda mu maaso era nga bangambe sinaakirizirawo abaami abakyala wange kye nasookerako nagamba wenaabafumbira emmere banaalya naye nebaza ala kubanga baalya kuba bali batugamba nti abasiraamu tebalya mu mayumba g'abatali baki basiraamu nebamala okulya ne tutula ne tusoma ebitabo bwe twasoma mu bayibuli ebitabo byennyini bye byafuula nange okutandikiraawo okwagala obusiraamu takibir ngenda kwogera ku bitabo bisatu mu bayibuli naawe ate nasiramuka ogende obisome onootegeera kiki ekigenda mu maaso weewo obubaka bulungi baali bagamba nti kwegamba nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwegamba nange nalina ekibuzo ekibuuza nga simulabanga alangibwa mu bayibuli abaali basomesa omunange ye baseeka banayogeddeko wammanga ne bandaga ne bagamba nti mu bunaabi mwali twasoma Isaaya ensuula ey'21 olunyiro lw'omukaaga katonda we yayisa munabbi ono era fanatuukiriza nti Isaaya yali nabbi yalanga ku mirembe gya mirundi esatu yalanga omulembe ogusooka nalaba babiri egamba nga bekoze ki bebagande embalasi babiri nga bebagade endogoyi babiri nga bebagadde engamira era buli kisolo ky'eŋŋamba kirinako omulembe nabbi waakwo kwe yatambulira olw'obudde ntambula muwumpi n'omaliriza abasumba webagamba otya awoka abantu bemalirize nti wondayo mu kanisa abantu n'obagamba ki
Wenzile mu kanisa abantu mbagamba. Mbagamba ati tulema okweyisa kwegamba ku misomo zetu batuyisa tusomye. Era nsaba nti baleme okutya ebitiibwa n'okulaba gamba nti balandaba batya z'okugenda okukyuka nga maama bange abazadde bange bonna nga nabala okubalokola nga mulimu n'abantu abaali abasiraamu bwenatambulanga nga mbategeeza obulungi bw'obulokole. Era ndi mukyala yali aguze ettaka kubanga twasookera mu nnyumba y'omuntu nengula ettaka n'enzimba ekanisa bweyagala genda ekadimuko lyogenda giraba bwenagwawo nenzikiriza ki obusiraamu naye nga ntya Allah saatya muntu saatunulira bintu kale bannange muleke ebitiibwa tutunulire olunaku olugenda okujja nga tufudde mweno ensi wakitokombaawo nagundimaama w'abaana musanvu esero nyabu era nalina omwami naye olw'obusiraamu kugamba netukola ki netwabukana bazima naye abaana musanvu omukulu ali mu siniya 5 asemba yali mu P4 naye abaana abo nabo basiramuka oluvanyuma lw'okulaba nti nange nsiramusi kitaabwe n'omulekeyo yekka kitaawe waali asigale yekka ali yekka nange bwe ndi ku lw'obusiraamu mukoleko ddaawo ajja kudda musajja gwe weetaga kubeera pasita olabika ojja kubuulira enjiri mukubireko mu ngalo oyo ajja kubuulira enjiri omusajja oyo mukama akulokole bassebo ne bannyabo mbalamusiza mwenna fe tulamusa n'ekiramusa ekitukuvu tyemirembe gibe gye muli mu linnya lya Yesu nze jamada kikomeko gyagenda nebaza Katonda olw'olukuŋŋaana luno kubanga tuyimiridde wano era abantu we bali wali bangi abaali mu muzikiti ne balokoka kati nga babuulira njiri ya mukama waffe n'omukyala ntambudde naye kati kayimirireko naye mulengere wamayimirira kaakati nze siina lutalo na Qur'ani ono nga bwagambye nti atambula ne Qur'ani atambula ne gundi ebitabo ntambula nabyo kasoŋŋama nti muno mulimu kyoteekwa okusoma toyina ani agasa ensi seka badulu soko lindeko ate agasa mu bizinensi kutunda nyaanya bannabbi omulimu gwabe ogumanyirika kuluyimba omulimu gwa bannabbi kutwala bantu mu ggulu kale abagasa mu mpisa ennungi eziyinza obayamba okutuuka ewaagasa mu bizinensi olwo tujja kuleeta minisita wa finance naye bwe tuba nga twogera ku byaggulu twogere ku bannabbi emirimu egibaleeta omulimu oguleeta nabbi ku nsi kusomesa bantu kubaluŋŋamya era ekyo kyabaluŋŋamyamu kibatuuse mu ggulu mwenna ekyo mukikiriza nze bwe nzikiriza kakati katulabe ani atugasa mu mulembe guno gwe tulimu ani gwe twetaaga nabbi Isa oba nabbi Muhammad kisimpo kyangu nnyo si ekyomukulu wange ye musumba jamada jagenda kikomeko abamumbulira ku top radio n'awalala naye nga yooyo ne ku TV aba ne program ez'enjawulo to neimpakiti eradio mwalina ndowooza okusinga omukolo omunene ne radio endala angulumiza ekitange egemwogerako nti katonda wammwe webale nnyo kate yamutuma yamutuma wa yasooka n'amutuma mu isirayiri ng'ebyawandiikibwa byebyogera yasookera mu isirayiri meka 26 Matayo asookera mu isirayiri 26 n'ebeserekemu ensi ya yuda toli mutombalangira bayuda kubanga afuga aliva mu ggwe alirunda abantu bange naye ekyama ekyo bwe kiba kijja kyajja ng'asookera mu isirayiri oluvannyuma alikoma wa 5:4 kyekitabo kya Mikka nga mu nnaku ezo nga Yesu amaze okuzaaliwa wano ku nsi anaabanga mukulu okutuusa ku nkomerero z'ensi anaamukulu okutuusa ku nkomerero ezaaki ez'ensi tumwawulirawa ku isa ye abamutuma naye tali omu abamutuma bali bameka 4:5 Qur'an so tizukurufu ekitegeeza zaabu taliye isa wawula muddu wa katonda ye muddumuddu ate twakalaba yesu nga ye mwana soma bwetwagabira obwannabbi netumufuula ekyokulabiraku eri abaana ba isirayiri tulaba olukunkumulirwa lwa katonda lugamba oyo gwetwa
kwe tuaga milo wanabi. Iseno mwafu ku Yesu ruachi pamuzali dewa kumina muenda wili musatu chetitabo cha Qur'ani suati Mariam. Kumi ina muenda wili musatu wa? Ega betia. Qur'ani. Mariamu azali wa Isa. Ega mbabeti. Ebisa niwe mujia na lagere ndu iyo mutende. Oye Mariamu. Mariamu ya linga azara na gamati ya vange. Singana forwele ruachino. Ola. Embele chela vidwa. Echitayogiru wako. Isa mamuzali ya kunduli ya mutende. Emu warabu. Na Yesu wakuzali dewa. Bili. Emu paka bili matayo. Kati ndio kemba lete la fugaja. Bili. Emu paka bili. Ah, Yesu wa zari wa mbesa ni kemeche vida kuwila. Ya kero de kawaka. Yesu ya nili ya zari wa mbesa ya kemu. Echevu yudaya. Mumirembe ya kawaka. Kero de. Oulide. Kati Yesu ya zari wa natumau de kuisa. Yesu atugasa achi. Atugasa nyo. Bodumu kiriza. Tuba tufunachi. Satu kumina mkaga. Chechitawo cha yokana. Kubanga katonda weyagala ensi. Katonda mwono wa Bible chitafe yewe ya tuagala. Weyagala ensi buati. Noko wena wanyo mwono wa yazari wamu yeka. Natu wa mwono yazari wamu yeka ya Yesu. Ngabili mutie namu kiliza ya mokula. Uli mutie nanga mwawali wano kasi to kiliza Yesu wapa. Ogena kukwela mwono mwono katovu se. Soma. Na ya beri nubula mwabuta kwao. Chosoko kufuna. Bwebula mwabuta kwao. Nana kuminanya matayo. Awoja musujata yono. Monana. Yes. Habari ya karuru. Aleluya. Monana meka. Monana kuminanya matayo. Yesu ya ingi ya mnyumba ya Petra na ala wanyina. Singe miremba ya ingi ya mnyumba ya Muhammadi. Nagaeni dawadu musujia. Na muku ataku mkono. Yesu ya kuataku kwa siku mkono. Jene kumu wona kona. Na wone rao. Muhammadi nga yari ya alajana. O musujia. Temulimba abantu mbumfumye. Wamolo mfumye. Ochulite. Katula wa Yesu. Yesu. Dala. Guno mulembe kwa kufuga. Na yechi no chemba mmanya. Yesu ngatana wa kufa. Ngerata nawa kusukira. Yalita fuga mulembe. Elanga tanda wa kufa. Yayokerati. Kumina munana satu mokaga yokana. Ngatana wa kufa. Ngatana wa kusukira. Yalita fuga mulembe. Soma. Ega mweti kumina mnana, yes. Asa tumukaga, yes. Yesu na damu na waga mate waka waka wange siwa mwusimono. Uwale? Singo waka waka wange wade wa mwusimono. Esere? Asa jaba wange bandi ruanyi. Uwale? Siwa kayumba yudaya. Nemota kunewa kumau, yalita nawa kuwe wakufuga mwleme kwa yalita nawa kufa, yalita nawa kulumiziwa. Ngaba ibuwe gamba, musamba asa tumuenda pakana, yeyukana, yalita nawa kukulumiziwa. Na yewa amale kufa, na azukila, yatugamba atia. Chigamba cha tukamba, chali chala angiwata wa musavu kumina satu paka kumina nya Danieli, umala kubikulia mataya habili munana kumina munana Danieli musavu kumina satu paka kumina nya kumina satu kumina nya agamba ina mwele vina yale sewe chilo ilala wane wajia umu ya fana nangu mwana umu ntu ye yesu ye mwana umu ntu yesu ye mwana umu ntu soma Awo kwata o Yesu mwana wa mtu na yenga mwana wani abiri mupi soma luka abiri mupi mkaga mungu sawa abiri mupi mkaga mungu sawa jama weti tuhulile obanga kwa Kristo tuhulile elamuza Kristo jowa kwa Kristo tuhulile ya gama atiniwe nala huli ya temukiriza na kono soma niliwa na awo niwe nala buza temude muna katono soma kusoka kakano kusoka kakano omana omudu yesu omana omudu yesu agendo kutuwa kakwa kakwa kusirike ilo ayo anjaka na majitole kasiyama kusaka musirike soo omana omudu kenjakala ika mabeti na yo kusoka kakano na yo kusoka kakano omana omudu agena kutuwa kumukono kwa diyo kwa amani aga katonda sagaloli oke soma agena ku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 k
kumukono kwa diyo kwa mani ga katonda malayomasi ya nebagamba kone nebamugamba angamu nebamugamba kare no holy mwana waka holy mwana waka tona na wadamaja ngawe mwoke yeze na wadamba ngawe mwoke yeze mwana wadamu mwana waka tonda katitayamu Daniel damu Daniel wembate baba ibuli yange wano baba ibuli yange Zatino Allah ya mutuma ate Muhammad tugenda okulaba nga atubuulira ekyamuli munda kiriwa abirimutaano abirimwenda Quran bakita surat Furqan ekitegeeza ekipimo bano tebabibavunulira nno abirimutaano abirimwenda Muhammad tubuulire ki ekyakulimu sana mazima yambuza nanja ukanya n'okubuulirira oluvannyuma lw'okunzijira ani yamujira tani yali okubuda gwe mwana gwewofulusijagala aya kale kanje esomere Muhammad agamba bwati ddala mazima yambuza nanja ukanya n'okubuulirirwa oluvannyuma lw'okunzijira oyo sitaani yali okuvedda okutuusa ddi ayabulira omuntu mu kiseera ekyakazigizigi aya yasa tunsoma gwetunulawo omubaka Muhammad n'agamba mukama wange Allah ab'ekibiina kyange bano abasiraamu baava ku Qur'an eno ne bagifuula esengukiddwa ekintu ekyokujeeja n'okujeeguula baagisudde dda Qur'an kati baliko bayibuli ebitabo ebisinga wano bayibuli kubanga Muhammad agamba ekyamubuza sitaani kati sitaani yafuga omulembe bw'abanga yafuga omulembe wamba ye yali Muhammad ne bw'abanga si yafuga omulembe sitaani sitafuga mulembe Yesu yafuga kati Bayibuli egamba etya omuntu afuga omulembe ateekwa okubanga mutukuvu ajanjaba abantu awonya abantu abatukuza abajjako ebibi byabwe wabula ajja wano saagala nnimbe ng'asoma surati Araf eba ya musanvu aya ey'okumeka eya 15:7 kisome Araf era ya musanvu aya 15:7 nagenda kisoma mbuye yalabika mu Tawulati Tawulati tujino mu Bayibuli siraba nga Muhammad
Soma. Bila bagwe na nabi mbaka Muhammad. Soma. Nabi ata soma biwandike ya ata wanika. Uyegwe basa nga wandiki buwa webali. Mutawrat ne alinjil. Abalagile pise nunji. Na abagane pise mbi. Na abakirizo kuliebi runji. Kira na abazizo kuliebi vi. Ila. Na abajako mzito wawe. Neli koligo. Ebibaliko. Osomye bulungi. Eyo aya gye bayina naye katubuuze. Omuntu eyavaako ebikoligo abeera ati ng'alaba mu ssaawa 19 Quran. Leka njesomere mutwe. Egambagamba gwe Muhammad. Nti manya tewali Katonda mulala kakati n'okusinzibwa wabula omu. Era weegayire gwe Muhammad olw'ebibiibyo Katonda oli akusonyiwe. Era weegayire ne ku lw'ebibi by'abasiraamu abasajja ne ku lw'ebibi by'abasiraamu abakazi kubanga Katonda amanyi be mukola emisala n'ekiro nga mudde eno nga mudde eri. Sikiterezeza. Oyo yajjako abantu ebikoligo. Nabbi ayina ebibi. Okiwulire. Wuliriza nga mmaliriza. Bayibuli egamba nti ono ye yaweebwa byonna. Katonda n'agamba nti nno. Kati. Yesu mwana wange toyogera abaweereza bange kaboogere ne boogera batya 11:15 kubikulirwa 11:15 kubikulirwa egambe etya nga mmaliriza malayika w'omusanvu n'afuwa eŋŋombe malayika w'omusanvu n'afuwa eŋŋombe ne wabaawo amaloboozi amanene mu ggulu gano gali mu ggulu nga boogera nti obwakabaka bw'ensi obwakabaka bw'ensi so sisemukama waffe ofuuse bwa mukama waffe kristo oba kristo era n'afuganga emirembe n'emirembe anaafuganga mirembe na mirembe oyo yesu kristo wano wembuuliza muyinayo ewamwe aya egamba nti muhammadi omufuye afuga emirembe bw'ogiyina gireete dala mutufu mu mutuwe kya tufugira kakwakulizo atufugira magombe omufuta fuga uliriza wama Muhammad mbade nyala na kuleta ba Allah bano kubate bafuga bayina je batula awaye kisere bwe kiba kisere nanga ayagala okukiriza Yesu ekigambo kikino ngamba wa mana ne uloni nyiru mose lunyiru mu sikenda kwa lunyiru muloka timose we kisoka mukaga 10 na mukaga libato ya musu.